Previously on Missing Love. Oh, Berengo Kula Uva Kubangambie. Eh. Ah. Angambie. Mbuya kutera wachaliwe. Kale ngambi tebigata. Aha. Kawalachi, no. The way you engage your book of Tabuko Tamueyo. Bintu bino sibitegeera. Sibitegeera bulungi. Naye nina okumanya nti nina okuba omuwala omugezigezi. Twatandika mpola mpola. Ndeko kuwona bulungi. Asaya sikulimba trola kujanina emeze bikola songa za mutima mugu wa mugulago eno lavu kama. Hello Samantha, oli otya? Eno mutima gukuba magumba galumba mbebile kwa chokola nakachai kalima njeno mkumisingo tukula. Omanyi ekibubuka kyemwaniriisa ab'eggulu? Ekyo eky'obugere obunene kyemwagambye. Kyemwagambye obunene simanyi kiwunya biki biki. Kandi simanyi oba ekibubuka kiriko ki. Okimanyi kino kirabika kibu kya ddalu. Iye, mugwe wa ddalu era mwagambye nga kino muyenne ekituufu. Okimanyi kino kizze nga kisungira n'ewaffe. Simanyi newo mu ki kyajjayo. Tekyennadda? Ani esimanyi? Oba kyategedde kiti ewaffe? Kati ate kizungira waffe munnange. Naye nange nja kiyitira poliisi. Sisobola kireka. Kale kyenjagadde okugamba munnaaye njabadde tukirwanyise ffenna. Kale, nera bulungi nja kukuwona kedda. Lundi bw'aba nga teyazzeeyo wa Samantha, yalazeewa. Kuba amadde mangi n'ennaku z'abadde ambuzeeko, alina kuba ng'ali wa Samantha ng'atambuza ddiba. Bw'aŋŋamba nti ali ne wa Samantha taliiyo, mba sikitegeera. Simanyi bagezaako kunfumba bwongo. Bayinza okuba nga bagezaako kungatta. Nze mbeera eno nga sibitegeera, mbeera eno nga bannimbirira. Naye nga bbe kituufu bakimanyi. Ateekwa okuba nga yagwa mu mukwano n'omuwala oyo. Nga tebaagala mmanye. Y'ensonga lwaki yeebuzaabuza. Ate kati wano mba neeteebye. Kitegeeza nnina okuyiiya nga bwe kisoboka. Kuba emitawaana gingwiridde. Nagulawo bizinensi naye bizinensi enfuukidde bizinensi. Kyendabe kati ekiduuka nnina okukiggalawo. Kuba ekiduuka nnakikola naye siyina kye nkifunamu. Kinyongedde bwongezi bizibu. Omusajja andaba agenda. Takyankwata masimu gange. Sikyamulabako okuva bizinensi lwe yatandika. Nono nandibadde mugezi nnesonyiwa ekiduuka. Eby'eddala ekiduuka kankiggalewo nfu kasinge ku kintu kimu musajja wange. Wuuyo nafunye dda ebizibu kojja ayagala kunfumbisa. Bwenfu kasinge ku musajja wange. Yinza n'ogenda n'enfumbirwa oyo. Naye bwe nnaabeera ku bino omusajja agenda kuŋŋendako. Ate nga luni wange mwagala. Luni nkwagala nnyo siyinza kuleka kugenda otyo. Nnina okuyiiya amagezi. Era bino nnina obbikomya. Sala ki ekirimu?
Sikira ba mpozi gwe. Ange baddeyo. Baddeyo baga. Waliwo kyali wangayo eyo. Loni. Loni yefudde ekirala ku kyalo kino. Ate abadde kino. Ekimanyi Loni alina obukazi busatu. Banaye nga waamaani. Kati soko olinnyeko. Anaki. Alina kali akakadde. Rachel. Ka Rachel. Nawerekera omuyita namukadde oyo mwana akyali mbuuko. Mukubeera ne ka Rachel. Waliwo akamulonze ku street. Teyakalonze ke kamulonze. Nekamugulira ebyokulya. Kugaya buli kimu Loni zaakiŋŋamba. Ate ku street yabadde. Kati ebyo biveeko. Ebyo biveeko. Tuveeyo story. Eyo story ye. Sabuli. Kati nawadde ndyawe waka. Ndyawo nga Rachel ye. Nga jja. Ebwange nawadde kuwaaka awo nga ndi ku laptop. Rachel ng'ajja. Ng'agamba. Ng'akaŋŋamba Loni takyakwata masimu gange. Loni yeewambye. Loni talabikako. Kaŋŋamba bingi. Kati. Kagenda nga kakolaki. Nga kateerawo Loni mukazi. Mubagudde w'ekiduuka. Zepo ya Loni atabwedde si kyamanyi kyakolera Loni. Loni yanfuukidde Loni. Loni namupangira ddiiru nga njagala tu. Namuteeka mu ddiiru nga njagala kwana omuwala omugagga. Tufune ssente, tufe mu bwavu. Yagenda kwesiriwaza. Okuva ddiiru we nagimuteerawo takyategeerekeka. Loni takyagambwako. Talina mawulire ge yali ampadde nti kye kivuddeyo. Talina ssimu gy'akwata eyange. Takyayagala kumanya biki ebinkwatako. Naye ekyo nkubuuli. Sooka wetunuulire. Watunulire otunulire ne Loni. Loni, kwa gamba olaba akusana. Ngalwaki tansana? Kati Loni akusana imagine. Watunulire otunulire Loni. Kiki wagezaako otegeeza? Loni akyali mwana muto. Sooka olindeko. Loni mwana muto akyayonka. Simanyi ogezaako kunvuma nti ndi mukulu. Bashi saagala ontabule. Nzizeewo kumpa magezi sizza ate kunvuma. Saagala kuntabula nze. Wezate kungamba nti nosimanyi Loni mwana muto. Olwokuba nga musingako emyaka ebiri olowooza mundi mukulu nnyo. Ye emyaka ginne ekimbye ku kyenyi ntino buli avaayo agenda kundaba nti nomusinga obukulu. Saagala kuntabula nze, saagala. Nazze kumpa magezi. Ng'ekiduuka agenda kikola mukazi munne. Wulira. Ono yakwata kyaliwe n'amupangira omulenzi. Anti nyumiza sinabitegeera. Tojja kubitegeera okujja ng'oluwadde oludde. Omuwala yagaba Loni w'omuwala omulala. Sooka oleke nkubuuze. Yes. Rachel yeesizza eky'okukwata bbaawe n'amugabira omukazi omulala. Loni wagyayo akasente weebalira. Ew'omukazi. Nkyakujjukira. Kati nze nawadde simanyi nti ne Loni alinaki. Ayina omuwala tindi. Kubanga yangamba nga nze mmanyi kanene akeeno. Nti kumiyaye bamulonze ku street ng'era sinabigamba Rachel. Era ye Rachel amanyi omuyaye ayinaye n'oli gwe yamuteeredde. Bwebakyogerako kaduuka abagulawo ka bizinensi kaabwe. Oli wagyayo akasente weebalya. Naye Loni. Weebali kitegeera nti Loni omusinga emyaka ebiri. Loni mwana muto. Gwe saana w'oli osaana omusajja nga bwe nkugambye. Lekera okungamba nti n'omuntu ekigambo kinyiiza, kinkuulako nti lekera okubingamba. Ky'ogamba ye yali takiraba nga nkwana. Era naye yakitegeera nti nno ndi mukulu naye yanjagalirayo. Lwaki gw'obeera oyogera ebigambo ng'ebyo? Nze saagala kunnyiiza.
Navudde kwa dasagala ate kunzi jamuudu. Ekitufu toshikiriza naye nga kye kye nkugamba. Olina okwebeereramu nga gw'olowooze. Oleme kwesiba ku looni atasobola kubeererawo. Kwegamba gwamulowooleza. Gwana kati bw'omutadde mu ddiirwa pozi wamuwa muwala pozi. Anti ekyo nakikola olw'ensonga. Looni gw'olaba mubeereddewo mu buli mbeera. Looni buli kizibu ekimutuuka kaddukira wange. Bwaba talina kyamisana, maama wagenda n'avaawo wiiki nnamba, ne babeera ewaka nga tebalina kiddako ne muganda we. Najja ewange, ne njiya ssente mu mbeera yonna, ne mbafunira ekyokulya, ne mbafunira buli kimu kye beetaaga, ne ngamba kamufunira eddiiro nabeere nga naye afuna wajja akasente. Nze kati amagezi genkuwa, Ogira onoonyaayo. Tomanya, ogira onoonyaayo, omuntu anaakutegeera. Nze sikuganya oba okyawalonye oba omwagala. Naye ky'oba omanyi olina okufunayo omugaso gw'okubeera ogezeeko. Wekikwatayo? Ya, kiba kikukolere. Olaba nga tebiikukolere, osigala owalonyewo. Bwekyotamanyi baasi kiri ekintu kimu. Omusajja yenna oba olina okumuwa obudde olabe. Kakiro nimbadde nkyamugumikiriza. Ayinza okuba nga taliimu magezi naye nze mba nina essuubi nti agenda kutegeera maaso awakola ebintu ebiriyo. Kumuwa budde kinga olabira ddala n'omuwa obudde talina kyakwongerako. Akusiraanya busiraanyi nakugamba ofune omusajja alina amagezi. Omusajja asobola okukutegeera. Omusajja asobola okubeerawo mu mbeera. Yesoro fumbiro msaje yenkana ne kojja. Kunira yakalanze ngende afumbiweze. Sina kupanya pira kati binta buseko. Necho ngambi stuti. Ndakeza ko ndabe ko kati kojja ne. No love kamanyiro. For your love I go die baby. I go die. Sizeso kamumukwanulindako. Baby ndiko